barakatuhu. Tubaniriza abatuwuliriza ku abatulaba ku GTV kawungezi k'olwaleero lwokubiri. Atuwuliriza amanya nze Tenyowasu egange pulogulaamu weezuule ate era tugguse okutuusaako ensonga naddala ezeesigamiziddwa ku bavubuka, ensonga ez'okunywiza omuvubuka yejje mu bwavu, ensonga y'okunywiza omuvubuka yeezuule. Kyekiro atutumisa pulogulaamu eno weezuule. Omulabi wa GTV pulogulaamu owedde twali twogera ku muvubuka n'ekitundu kye, ne twogera ku bavubuka abasomye, ne twogera ku bintu ebikwata ku bavubuka obutereevu ebyekuusa ku ngeri gye tusobola okukyusaamu eggwanga lyaffe ng'abavubuka, kubanga tuba twogera ku muvubuka twogera ku muntu omukulu, omukadde n'omulala, kubanga naawe omuvubuka enkyokula ogenda fuuka omukulu ofuuka omukadde. Kyekituleeta nno ng'era bulijjo bwe tuba ndi ne Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council Honorable Ramadhan Mugalu. Bwe njogera ku Honorable Ramadhan Mugalu njogera ku muntu abadde mu biti ebyenjawulo, ye muntu gwe tuli naye. Kyeŋŋamba nze nti tuli ba mukisa nnyo, ate omukisa gujjira yeetegese. Kyebava bagamba nti please fear gy'olina okwejjamu. Ekigambo fear kya Luzungu, naye bwe twogera ku kigambo fear tugamba nti false evidence appear real. Obujulizi obukyamu oyinza obulaba nga mwanattu bwe butuufu, oyinza olaba ekikyamu nga kye kituufu. Kyova olaba bagamba nti fear otidde. Kale nno kyekituleeta ne Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council ku GTV omulabi waffe twagala buli lunaku tuteekewo embeera ekusindiikiriza. Honorable nsanyusa okulabira tubuuze kubatuwuliriza kuba tulaba nga tetulaba. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Bakadde waffe abatulaba ku GTV nammwe mwenna abatuwuliriza abali ku mikutu egy'enjawulo abali ku social media, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable tukweyanziza ye Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council Honorable Ramadhan Mugalu gwe tuli naye. Honorable Sabiti ewedde twali twogera ku muvubuka asomye, naye nabadde mu weekend nga ndi mu kulowoozaamu nedaba ekigambo false neŋŋamba okutya kulemesezza abavubuka okukolera mu bitundu gye bali. Ogenda okulaba nga omuvubuka eyandibadde asobola okuteekawo akatale olwasobola otundira ennaanansi Luweero ate abantu omulaba, eyandibadde akima amazzi asobole okugula akabooda akavuge ate abantu omulaba nga akima amazzi n'asalawo atunda ettaka agule ppiki agende e Kampala. Ebyo nno bye bizibu. Ekyo nno kyenavudde ngamba nti okutya kuleetedde omuvubuka okuba omwavu. Bw'abadde omwavu n'aba nga tafunye ssente. Bwe nagenza obivuunula ne ndaba kyekigambo kyensose nakyo false evidence appear real, kyekigambo fear. Ne tugamba nti poor passing over opportunities repeatedly. Oli mu kitundu kyekyeruweero naye emikisa ogiyitako wesizzaamu okutya sente zikulemye okufuna. Kyetuvudde tugamba nti tujja ku pulogulaamu weezuule okulaba nga tukuteekamu embeera ekuteeka mu layini, ekuteeka mu kkubo ettuufu. Honorable omuvubuka ono ekigambo kutya kimulemesezza okutuuka bw'ayina okwezuula, kimulemesezza okwezuula n'asigala nga mwavu. Mu bitundu byaffe eyo ki kye tulina okukola? Community twagiraba naye community era kyalina kyezzaali kubanga yereetera omuntu okutya. N'agenda wuuyo mu kibuga kakati atunze ettaka eri avuga booda, community yamutiisa eri baavaayo. Kiki ndowooza nti kireetedde nnyo bangi ebizibu, twandibadde tukissa ku mwanjo nnyo wano. Honorable omuvubuka ow'ensangi zino ali mu kyalo eyo naye ate abantu okumulaba, ayagala okukima amazzi, yandyagadde nnyo ofuna ssente naye ate abantu omulaba yeetya okwetya kwenjagadde. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Njagadde nsooke collecting
okusookera ddala amannya agange Nze Ramadhan Mugalu, Secretary General oba Ssaabawandiisi wa Uganda Muslims Film Council. Ekyokubiri nga ndi commissioner ku lukiiko olwa Uganda AIDS Commission, ero nga luli mu ofiisi ya President, nga twajoyininga lukiiko olwo mu kampeyini okulaba nti nkiikirira bannaddiini olw'ekitongole ekya Inter-Religious Council ku lukiiko olwo okulaba nti tutuusa mu maaso kampeyini y'omukulembeze w'eggwanga nti 2030 okulaba nti HIV/AIDS takyali public threat, nti tekikyali bulwadde butiisa nga busobola okubeera managed. Okusookera ddala statistics ziri kiriya n'aboogezi ku nsonga eyo weebali, naye nga ffe tumubulayizinga abavubuka n'ebitongole ebyeddiini okulaba nti nabyo byenyigidde mu kafubooni, kubanga okuviira ddala pulezidenti we yavaayo n'alangirira okulaba nti atambaala akawuka ka mukenenya okugwera ddala mu bannayuganda, bannaddiini tumubadde mabega, oba ebitongole ebyenzikiriza ebyenjawulo tubadde mabega. Naye nga ne konsaani yaffe ey'amaanyi kati eri mbavubuka, kyova olaba ebiseera ebisinga nvaayo abavubuka ne mbagamba ku nsonga ezo nti kituufu wooli omanyi siteetasi yo, owulidde, ate bw'oba ogitegeera ogendere ku magezi abasawo ge bakuwa bakitegeere. Yes, bw'obanga ogenze ne weekebeza, ate siteetasi si ya lubeerera, owulidde, ndi negative lubeerera, otandika okweyibaala olw'okubanga leero weekebeza, oteekwa okugendera ku magezi abasawo ge babeera bakuwadde ku nsonga eyo. Ekyokubiri, ndi ku lukiiko oba ekyokusatu ku lukiiko tuyita olwa National Council for Higher Education, ng'era nkiikirira Uganda Muslims Film Council n'ebitongole ebya higher education eby'abasiraamu mu ggwanga, okulaba lituyisaamu ensonga zaffe, oba eddoboozi lyaffe nalyo lituuka, kubanga mu ggwanga mu abantu bannannyini masomero gali mu bitongole bya ddiini bye bisinga amasomero, n'osooka oteekako private ne gavumenti n'esembayo by percentage. Ensonga lwaki twavaayo no program kati yakutaano, twagala tunyiiza omuvubuka tumuzuukusa obwongo, omuvubuka oyo asobole okukola ki, okwezuula, abeere ng'avaayo yenyigire mu nkulaakulana y'eggwanga lyaffe, n'okulaba nti naye yennyini ng'omuvubuka awaka waava, bazadde be ne mu community mwava, abeere nga yenyigira mu nkulaakulana egenda maaso. Luli navaayo ne statistics nenzibasomera wano, ffe tutunuulidde kuba kuno ku GTV kuliko puroguramu eza ddaawa ezitunuulidde Kulaani n'emirimu, ezitunuulidde obusiraamu, omuvubuka n'okukola nyingi ez'enjawulo, naye kati ffe tutunuuliddeko ku sayidi eya duniya, owulidde, kuba naye eriyo bascholars nga balina irimu, bo bagamba ki, oba osanga kyekimiisinga awo tutati misingiringi naddala mbavubuka abayisiraamu, kubanga bangi ogenda okulaba akaguddewo bakwata 2-3, owulidde, enamba esingako y'abaisiraamu, n'abavubuka abalala mwebali, naye twagala tuveeyo tuboogiwaze what went wrong oba what is going wrong ku sayidi y'omuvubuka. Yes, bw'otuuka mu bantu abatalina mirimu mingi gyankalakkalira, abavubuka abasiraamu bangi with numbers zetulina, era nga betwogera wano tubeera tubinoonyerezaako, oye nga tubiteeka mu lulimi olwangu n'entegeeza ennyangu, okulaba nti n'omuntu asembayo ali eyo mu kyalo asobola otutegeera ku ki kye twogerako. Twagala kwogiwaza muvubuka okusingira ddala, yadde n'abalala abalaba puroguramu eno bajja kuba babenefitingamu, naye okwogiwaza obwongo bw'omuvubuka, omuvubuka yeezuule, kubanga abavubuka bangi kibalemesezza enkulaakulana, batya kyoyogeddeko, batya okutandika, banandaba batya ye kino nakisobola.
ogwo omutima ogwo kyova olaba luli nagamba nti otunuulira n'employment oba obutaba na mirimu si ye topiki yaffe yetutunulirako naye naye omweri kubanga omuvubuka eyeezudde bingi byasobola okukola owulira naye ate neezuula n'omulimu tasobola kukola ki tasobola gufuna yadde tutunulidde nti eggwanga lyetulimu abavubuka bangi emirimu mitono nnyo naye oteeka okuba ngaolina ekyenjawulo kyotadde ku mmeeza bakunoonya gwe omuvubuka ali eyo kikyotaddeko owulidde twagamba nti ekkubo erisinga obulungi lyekkubo ery'okuwa solution okutunulira ebizibu ebiri mu kitundu mu kitundu kyange kino mulimu kizibu ki n'otuula nogaa nti mu kitundu kyaffe kino tekuliiko kiriniki owulidde bw'obanga oli muvubuka osomye ebyabusawo mweyo eri n'odduka n'otandikako kiriniki ojja kuba owa solution naye ate ng'okola ki oyamba ekitundu owulidde ojja kuba omaze okwezuula ojja kuba oyambye ekitundu obusobozi bwe buli ki nga gwe omuvubuka oba abavubuka abangi bwe tulina tamanyi busobozi bwe butandikira nawe bukoma kiki kye wali ogezezaako nnimiro owulidde wali ogezezaako kino oba tulina society eyaffe society mwetuwangaalira abantu abamu oba babadde nnyo mu Kampala ne balalambala ne balowooza nti ekintu kye basobola okukola kyakukeera ku makya olina n'anyumya olwo n'ageya ono n'avuma obudde ne buziba oba kubeera ku social media wulidde n'abeera ku social media obudde ne buziba si kyekyo ojja kuba weezudde naye nga weezudde mu ngeri endala ffe tuvaayo nga twagala contribution yo kubanga tulaba nti mu Africa mu nsi yonna mwe musinga abavubuka abangi yes bali mu miliyoni kumpi 375 mu Africa ekyo kitegeeza ki mu Uganda yennyini litwala ba pasenti bwe tuba tetutegese muvubuka n'emirimu gyaffe gyennyini gye tukola gijja kufa kubanga kitegeeza nti abavubuka bagenda kuyingira mu sectors eziri ki n'owulidde batandika okuteekinga on emirimu nga tebeezudde nga tebalina interest mu gyo oba bagirinamu obukugu abamu bateekinga ono emirimu gye batalinamu bukugu eggwanga lijja kuba liziŋŋama nga lidda emabega abalala bajja kuba nga tebakola bali under employed abalala nga tebakolera ddala so bwekuzza emabega tugende empola abavubuka nga twezuula kuba twakitegeera nti omuvubuka bw'abanga yeezudde eggwanga limufunamu fule kati olwaleero tulina tenywa nogaa nti nze nsobola okukola research mweno eriya ne mweno netugenda ku radio Birali netukuwulira nga gyoli abantu ogezaako bajjirayo ebikusike mu research nojja wala eno n'okola research n'omuleeta netumumenyaamenya mu ngeri abantu gye basobola omutegeeramu kuba si not about figures owulidde kubanga bw'oba oyo giwaza ekyuma kyekyogiwaza ekyuma oba ejjinja abavubuka abo boogi naye beetaaga kwogiwaza betaaga kwongeramu boogi tebanneezuula kubanga nabagamba nti mu Africa oba mu Uganda tulina opportunities ezitwetoolodde olidde mu agriculture nga tufunaba nakuvaako mu agriculture mukka n'ogenda n'ogula obumondo obuvudde France nga ne wano tubulima bw'osobola okukaza n'obukolamu chips ennaanansi abazungu ennaanansi zikaawa ziringa mu luluuza ezaffe eziwooma ziri wano muzikozeemu ki twalaba abatandika ozikaza abamu tetunafuna bazipaakinga mikebe noli ebintu bwebityo okuzipaakinga mu buveera ne batwala mu supermarket ebintu bwebityo emiyembe eyo gye twatandikira luli ebibala amapeera gwe kipya ki kyolaba kyoyongeddeko gwe ng'omuvubuka oba bino ebintu ebimu tebijja kukola bantu bakadde bikyasobola kukola gwe owulidde bw'oba osobola kale tuteera omubisi gwa ffene ku katale kiva mu kunoonyereza iwanavaayo omuvubuka ng'asobola okukikola bulungi oba ffene n'amukaza bulungi n'amutuleetera wano n'otandika omulya nga kuraakaazi ojja kulaba nga ensi yonna emunoonya owulidde
omuvubuka bw'omwogiwaza obwongo bugenda beyond n'alema okutunuulira obutunuulizi laptop gy'atunudde naye obwongo ne buyingira mu laptop ne butandika okulowooza nti yakola laptop eno yagikola atya, tetusobola ffe kuzikola wano mu Uganda, owulidde, tetusobola kukola kino. Ago amagezi ago omuvubuka buli lw'omwogiwaza abeera innovative, abeera creative, owulidde, atandika okwevumbula kubanga obusobozi bw'omuntu singa abeera nga yeezudde, omuntu omu ayinza okukyusa society yonna. Twalina kakati abazungu gye twatandikira mu agriculture baali bamuyitani Jethro Tull, bamuyitanga Jethro Tull, yali Mungereza yavaako ekigambo Tull. Ebyuma ebikozesebwa mu agriculture, tractor, biki byonna ebyo ne batandika okuinvetinga. Abangereza abaali balima ku mukono abaali bakozesa abasirevuzi baafuna ebyuma, n'olwaleero yali ayima yiika emu ng'ayima yiika 8 2. Si kyanaku nnyo ffe abalina ettaka eggimu abalina ki ne tugwako disaster nti emmere eva bweru, olowooza ki ekigaanyi? At all levels bw'otunuulira India, obola okuba ffe mu Uganda weather yaffe nnungi na buli kimu kirungi, naye bw'otunuulira ensi zino ezistrugglinga, owulidde, abavubuka sabbuuni bamukolera ku faamu, sukaali bamukolera ku faamu, owulira balina tools entonotono ze batandise okwegattamu ze bakola. So tuwataaga naffe bannayuganda naddala abavubuka bakyuse attitude yaabwe, batandika okubeera n'ebirooto ebinene ebisukka kwawo we bali. Nti when you dream big. ng'okoze pikipiki gy'olaba mukulu. Kati olwaleero piki okyagyogerako okiga abasajja bali mu nnyonyi, bali mu bizungiruzi, owulidde contribution yo gwe nga Africa, gwe ng'omuvubuka tulaba munnayuganda mu Africa contribution ki? Oba wakkiriza ddaba tuvumenti ffe tu Africa, owulidde oteekwa okubaako kyokola ekigenda otujjayo, ekigenda okujjayo jjajjaawo. Mbadde manyi ebizungirizi tetunnatuuka eyo luwanvu nnyo. Ensi we weetuuse tolowooza nti egenda kudda mabega. Owulidde bali ku maazi bakola research, gweokola ki? N'ekikwanso tonnakikola. Sabbiiti eno honorable tubadde tulina science week. Science week ebadde leero Kololo etongozeddwa Dr. Musenero, Monica Musenero. Naye mu nteekateeka yaabwe twabadde ne Dr. Christine wiiki ewedde ng'alambula nti baanoonya abaana mu buto ne bajja buli omu kyokoze kipresentinge mu science, kipresentinge naye nga science abokka abakoze ebyenjawulo ne bazuula abantu 6 mwe mwabadde omwana ow'emyaka 9 eyakoze app abaana kwe basomera. Omwana kyabadde fane baadde bamundaga mu bifaananyi emyaka 9 naye nabo Dr. Christine aga tebasoose kumutegeera era basoose kuwakana nga balowooza muzadde ye yakikoze kuba mu myaka 9 yazze ne muzadde we naye oluvannyuma ne baliita omwana kuba buli kyokoze ojja wali ku pano y'abajjajezi n'okyogerera omwana najja n'apresentinga ne bakkaanya ne bakakasa nti yakikoze. Kati oyo omulaba ku myaka 9 atandise okukontributinga ku bizibu eby'eggwanga lyaffe nti omuggalo guguddewo nti yes abaana katukole application software nga bw'abeereko asobola okusomera ku kompyuta. Twababuulira nti omuvubuka yatandika mobile money yali munnakenya, owulidde bino ebya M-Pesa, sente okuzisindikira ku simu. Olwaleero kakati Africa is transferring technology. Teyava bweru musome ku byafaayo, owulidde This revolution kitegeeza nti mu Africa ne bw'oyiye ekintu ekirungi osobola okitunda wabweru w'eggwanga ate eggwanga ne likikozesa bulungi ebeera nga revolution. Twekkiririzeemu ekisooka Abafirika tetwekkiririzaamu, tulowooza nti tusobola kuyiiya oba ebyaffe biri nfiri. Kyova olaba eddagala eryaffe tulireka oli n'atandika okulirebolingako ebintu ebirala ne tudduka ne tunoonya chloroquine ne tunoonya kino.
obuzibu bwe tulina kaakati saawa zino kwe kwogiwaza abavubuka generation eriwo nejja okubalaga nti you can contribute something for Africa and beyond. Kasita weezuula twagadde okuterawo amakubo g'oba oyitamu n'ebyokulabirako w'osobolera okwezuula nga gwe obuvubuka. Ekisooka longoosa attitude yo. Attitude endaba gy'olabamu ebintu gikyuse. Olowooza otya? Owulidde? Buli gw'olaba buli omu oli so negative, kino tokyagala, kino kikufaananira bubi, eri waliwo wati wali. Sooka okyuse attitude. Gwe wennyini ng'omuntu you appreciate yourself. Weeyagale. Owulidde? Otandika okubeera ne positive mind. Kuba kasita otandika okuyingiramu ebirowoozo ebiri negative. Owulidde? Gwe ensi yonna olabamu bantu babbi, gwe ensi yonna olabamu bantu bayaaye, gwe ensi yonna olabamu olwogenze. Era abantu bwe bato kasita omuliraana bw'oti gubanga muliro naawe gukwata. Attitude endowooza yo. Ate tugamba mbuulira gw'oyita naye. Mbulira gw'oyita naye naye nkubuulire ki? Attitude kintu kikulu nnyo nnyo. Owulidde? Once you mess up with the attitude n'ebirala byonna oba obisse okuva gy'ovudde. Kati otunuulidde nti ono tebasoose mukkiriza myaka 9 because it is attitude. Singa yabadde muzungu nga yavuddeyo baali mukkiririzaawo. Nange kennyini saamu attitude. Owulidde? Kiba kitegeeza olwaleero Mufirika asobola okuyiiya eddagala nagamba nti ono covid ekiwuuna ajja kuwonya covid, n'obeeramu akokunkuna noga nti nze njagala kikabwa ekiti. Owulidde? Naye ng'alikoze okusinziira ku mbeerayo nga gwe Omufirika eri kujja hamu n'omuzungu naye alina ebizibu ebibonyabonya abantu be. They just extend nga bonus ne bafunamu ssente. Tolowooza nti priority yakuyamba baddugavu bakolera ddagala ako bakolera kino. No, bafa ku bantu baabwe. Kakati amagezi ago ogenda mu bugenzi nga bonus gani nabo tubayambe ne bano tubagire. Owulidde? Ne bakola research era baga nti eddagala lino diteeka katale oba ekintu kino advantage kyerimu ne disadvantage ki. Owulidde? Bwe balaba nga abantu baabwe tebakoseddwa nga bagamba aya ffe Katonda atusaasira busaasizi ng'abaddugavu okulaba nti tusurvivinga n'emyaka gye tulina. n'omira n'ogendera awo. Bingi nnyo bye tutalinaako control. Emmere, ensigo, biki. Owulidde? Waliwo ekyafaayo ekya gundi ekyemmere eno genetically engineered foods. Nja kudda nkibabuulira bwe tuba kale tweyanzege tuli ne Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council Honorable Ramadhan Mugalu. Ampuliriza ekigambo weezuule kyekyo omukulu kyagezaako okutunnyonnyola. Emikisa gijjira yeetegese. Singa pulogulaamu eno ekuteekateeka obulungi, omukisa gugenda kujja gy'oli. Omukisa bwe gunajja w'oli ogenda kutujjukira. Ebigambo bye twogera wano oyinza okubijjukira nga buyise oba nga twakavaako, kyonna kye kiri. Naye okusinziira mu kitundu kyo tugamba nti weezuule. Nkyali Tenyo Waswa, ndi ne Ssaabawandiisi Honorable Ramadhan Mugalu nga bwe twatandisa. Mpuliriza tukyali ku GTV, tukyali pulogulaamu weezuule. Tovaawo tunywe ku lwendo lw'amazzi tukomewo.
Water is a basic human right, and how it is managed efficiently, sustainably, I think is key. It is extremely important for the survival of humanity. National Water is a wholly publicly owned organization with the mandate to provide water and sewage services. Our future plan is to really try to achieve 100% service coverage. Water for all. It is a moving target, but we are up to the task. It requires capacity, which we are trying to build through this vocational skills training. It requires the right mindset. It requires proper planning. An MOU was signed between Ministry of Water and Environment, Ministry of Education and Sports, and National Water to further enhance the vocational skills development. So the partnership was established to strengthen the capacity development within the water and sanitation sector, and in particular in National Water. Since I think 2012, we are supporting National Water and their vocational training activities. And we are extremely pleased that we really could achieve the establishment of a vocational training center in Garba here in Kampala, where people really learn hands-on. This is extremely important. That the main achievement, I think, is the workers' pass assessment for staff at National Water. They have been testified that they have a certain level of skills, so they can go to other employers and get jobs based on this assessment. And I think this is really also a huge success and achievement. Atulaba ku GTV tukulisaayo mu kuwummulamuuko mu lwendo lw'amazzi. GTV ku kyali ya TV y'obusiraamu gy'oyinza okulaba etagenda kukubya mwana mpi. GTV togenda kugobawo mwana kutandika mukuba mpi omulagire n'emirimu gy'ataakoze newankubadde ng'oba omugobawo. Olw'embeera ya TV kati ebigenda ku TV olumu bitwewuunyisa, biyinza okwewuunyisa naawe ali eyo, naye kati tugamba nti GTV ye TV gy'ojja okulaba naawe osigale nga kennyini otegedde nti enkya osobola okuleeta omwana wo n'ogiraba naye, n'oleeta mwannyoko n'oleeta buli omu n'ogiraba naye. Tekuli byesittaza. Ye GTV era y'emu ku projects za Uganda Muslim Muslim Council. Tenywa Waswage gange tukyali mu programu Weezuule. Programu Weezuule eno nga bwe nagambye okuva mu ntandikwa twagireeta kuyambako gwe omuvubuka, naye nga naawe atali muvubuka osobola okugyeyambisa. Of course atali muvubuka oba osusse obuvubuka, naye tugamba nti naawe esobola okukuyambiramu. Enviiri enzirugavu ze zikolerera enjeru. Era tugamba nti bw'onooba tokozesezza nviiri enzirugavu kukolerera njeru, ogenda tuuka mu myaka 7 bakutikke kutiya y'amanda, obwana ate bwo tebutya tebukyaswala, bujja kugambako, bujja kuvuma byonna, tejja kuba n'entondo nnyingi nnyo. Kakati bwe tuba tugambyeko n'onyiiga kati ojja kunyiiga ne maaso. Naye ate waliwo embeera y'okunyiiga kati ng'esigiwa watugambye nti oyinza okunyiiga wano, aye mwana tumaaso eyo n'oteetikka kutiya z'amanda bwana kuvuma. Musajja gwe otumalako emirimu, musajja mukulu gy'oli gwe tewazze kukola. Kati tugamba nti embeera eyo gye twagala okwewala. Kyetuva tugambye olwaleero mu programu eno kyetuva tuzze n'omulamwa nti fear, okwetya, tuyinza kujjamu tutya okwetya. Abantu abavudde ewala bajja ne babeera mu bitundu byaffe. Honorable, tulina n'embeera nti mu kitundu mw'okulidde tosobola kugaggawaliramu. Ekyo bwekyo twe baakitugambanga, naye ate ngenza okutuuka wano nga ndaba waliwo ababadde mu bitundu mwe bakulidde ne bagaggawaliramu ne babeeramu. Kati n'enkizuula nti baakyogeranga olw'okuba omuntu atya, otya okulaba gundi anandaba atya, gundi oyo twasoma naye ye maama ye akola mu dduuka, nze ngende nkima amazzi, nze nvuga ebooda. Kwegamba nga okutya ye fiya eyo, otya okulaba otya n'okutandika. Kati tuvudde tujja n'ekigambo fiya.
ekigambo fear kiga false evidence appear real wekyola ekikyamu kiraba ng'ekyo kinnyini kyoteekeddwa okubaako omanyi nti omuzadde weeko ennyumba agirina ate era ennyumba eyo gy'alina era ennyumba eyo ogenda gibeeramu ekiseera kijja tuuka nga tokyasobola kubeeramu nga muzadde wo taggobye teryaggobye nze honorable eko okuvaayo tebyali byangu gye nalindye emmere taata wange ne munyiigiramuuko yagamba muto wange toddamu okumuterekera wano emmere naye nga siina wakugirya naye ekigambo ekyo naddangayo ekanga esepiki bazikuuse bulungi nenyiiga ngaera bwe bagamba banyiige nenyiiga bwe nanyiiga siriiyo kati neetambuliza ebyange naye tuli bamukwano nnyo obusungu buli bwaggwawo kyekituleese banansonga bakutemera ekkubo lwansonga bakutemera ekkubo ogambye nti abavubuka bakole ki okwejjamu okutya kuba kyekivudde tuleeta ekigambo attitude tetuleeta attitude endaba y'ebintu nti abavubuka mwejjeemu endaba y'ebintu eri negative oba eri ku sayidi eyo eyeefeebya eyo mugijjeemu obwongo obuteeka okuba nga bujagujagu n'omutima gwo nagwo nga gukkiriza mu kugenda mu maaso kubanga okutya kubi nnyo tosobola nagezaako ate bw'oba tosobola gezaako toligenda mu maaso ogenda beera awo owulidde kubanga n'omwana omuto bw'aba atambula asooka gezaako n'okwavula asooka gezaako n'agira ati wansi bw'amala n'atambula mpola n'agwa n'alimuka n'atambula n'agwa owulidde era bw'otagezaako naye ebadde stage eyo kati ogenda okulaba odduka misingi kati gwe tukwatirirako ng'otambula owulidde kitegeeza nti gy'oyise wansi eyo oteeka okugezaako ku buli nsonga yonna wansi era bwe mba ntambula mu kibuga n'onkwatako mumanyi oyagala kunsala nsawo attitude eremeza abavubuka emabega nga batya olwa attitude yaabwe abantu banandaba batya leero nze nsomye nina diguli we banasanga nga ntambuza obuveera abantu banagamba ki teri yagenda kubuuza nti sente z'olina mu nsawo nyufu oba zino za kiragala wabula zijja kuba osobola okumala ebyetaago byo nowulidde kasita ozuula ne weezuula ojja kuba osobola okweyimirizaawo ebyo bijja kuba bintu bikulu nnyo nowulidde attitude eyo nga gwe omuvubuka nakubulidde ndi mu Africa tulina obuzibu obwa inferiority complex okweraba nga abantu ab'emabega ennyo abasigalira tetusobola era naffe owulidde buli kimu ekirungi kyabazungu ne tujja ne tuzimba background eyo leero bwekutuuka ku ffe mu basiraamu ne tujja ne tuzimba background eyo yes tuli basuubuzi naye ekipya kikyolese ku mmeeza gwe ng'omusuubuzi nolidde so okudda emabega okutya olina okukyusa attitude yo ekyokubiri olina okunoonya network ey'abavubuka abayamba n'ebitongole ebifa ku nsonga z'abavubuka ne puroguramu ezoogera ku bavubuka bw'osanga puroguramu yonna ng'efa ku muvubuka twalayo eddakiika ne bwe ziba 3 4 5 owulire omuvubuka okutuuka kwalibadde kunene nnyo bwekuti ate emimwa ne gibeera mitono nnyo kitegeeza ki nti yaliyogedde kitono nnyo naye ng'awulira nnyo awuliriza kubanga kijja kuyamba okubeera nga mashini ofumitirize ku nsonga ez'enjawulo owulidde abakulu boogera bano boogera owulidde oleme kuyingira mbikola bigenda kuttatana mu myaka gye gy'obuvubuka kubanga bangi bayingidde abamu bafiiriddwa obulamu abamu balemu abamu bali ki owulidde lwansonga tebaagala kuwuliriza bw'ovaayo ne mubawa guidance tebaagala kuwuliriza naddala ku puroguramu ez'okukola tebaagalira ddala baagala firimu musiki baagala emuziki ebibwe bityo obuntu obwangu nga bw'obyogedde n'ekirala abavubuka ennaku zino batandise okuyingira mu omuze gw'okukozesa ebiragalalagala omuvubuka gw'ayagala okwejjamu okutya n'okugenda mu maaso semberera ddala wala olidi naye obasiŋŋaana bataddeko nti bali hayire banyooka
alala bakuyita kumanya ewulidde agati zemu kumanya ngenda Jamaica gwokyali awo Jamaica ogenda kunoonyayo ki ewulidde omusajja ali Uganda eno naye anyumya eri Jamaica yabuuse dda ali haire eyo ogenda kunoonyayo ki ng'omuvubuka mwejjeemu ebyo byokozesa ebiragalalagala oba drug abuse substance abuse drug and substance abuse nabadde katwe nabadde nina omukolo gwe nagenza okukwata naye enkuba nenkwata negama ku lubalaza naye nendaba omulalu nvubuka mulalu naye ngaebigambo byayogera sobola okgenda mu baasi nenda mu nyonyi nengivuga ate bwe nagivuga nja gitomeza omuntu nimanya kati bambi biragalalagala n'okwongera crime kubanga bangi webateekako babeera tebakyatya owulidde nga bagamba omuvubuka omu bamusanga ali kukuba kino ekifaananyi we balagira sineema ekifaananyi kya Lembo ng'ali mu kukikuba bikonde ne bamukwata bamututte mu ddwaliro ng'agamba omusajja mulaba nkuba mwe munzigyawo bujja mukwata nze mukwata oyo owulidde naye ng'ali wala eseeri wala nga Lembo amutta alaba amukomerera ebikonde owulidde kakati abavubuka balina ebintu bingi tujjako okuyinga naye tosemberera omuvubuka ng'omuvubuka oteeka okubeera soba 24/7 ng'obwongo bukola ki bulaba ekirala puroguramu za gavumenti ereese puroguramu nyingi nga luli bwe nagamba okuviira ddala wansi ku byalo okutuuka okuteeka okuba nga ku nnene kuwulidde ne bwe kiba koyini nga yeegudde bwe baga nti eno puroguramu ya muvubuka beera ku mwanjo naye abamu temumanyira kumanya ndi gavumenti esindika ssente ku palishi kugombolola bantu balala be bakozesa ssente bajazibba ate kakati yawula ebyobufuzi oba toyagala pulezidenti aliko oba omwagala puroguramu ya gavumenti kweri bagireese ng'omuvubuka sooka ogenda owulire ng'omuvubuka eggwanga likuplaningidde ki kubanga waliwo ekibalo ky'eggwanga ne direction olidde naffe banaddiini twagala abavubuka abavuddeyo nga bazze bakola ki bakulaakulana bagenda mu maaso so ng'omuvubuka puroguramu ezo tuzigoberere okuviira ddala wansi ojja kulaba nga tojjamu okutya olidde n'ekirala kwe kunoonya okumanya nagaye nti oteeka okuba nga oli soba mwawulire ki ekigenda mu maaso saagala muvubuka abeera empulidde kamenya awali ebibi byoyagala emawulire goyagala abavuma bw'ososietinga nabo bw'ofuna checklist n'olaba nga mikwano gyo gyegigi bavumi bakola kino be batakola bajerezi abakola ki ddako emabega ku drawing board kubo ly'okutta ekyama era ligenda kukugusa lye ligenda okukugusa si walungi oddeko emabega oteeka okwasosietinga n'abantu abaappreciatinga byokola nga bakulabamu value ate nga basobola okuyambako okugenda mu maaso okweyongera okwezuula atakwongerako tomumalirako biseera ng'omuvubuka you have your own life olina obulamu bwo olina program gy'olina okutwala mu maaso kikulu kya byonna abavubuka abamu kati balina amaka oyimirizaawo otya amaka mwana akeera ku makyaka buli muvubuka tonaba kwezuula otuuse ku stage eyo owulidde so ng'omuvubuka bingi bye tukusuubiramu bingi bye tukwagalamu okwejjamu okutya olina okufuna netiwaaka ey'abavubuka tujja baleetera abavubuka mu Germany abakulaakulanye bakola batya mu Afirika mwennyini bw'oyogedde ku netiwaaka kikaaki waliwo netiwaaka ngazoza waliwo netiwaaka nga ya ludo mulimu netiwaaka ez'emizannyo games and sports nungi nazo ozirimitinga olidde naye netiwaaka ezikutwala okwekalakaasa olidde ekizibu ekisinga obungi muvubuka kubasiŋŋaana nga omanya ki ku myaka egyo waliwo eyaŋŋamba ku Besigye ye yafuna ssente ku Besigye mu kwekalakaasa
kati okwekalakaasa nagwo mulimu naagira nanyakule bameka be bakutte abali mu nkomi olwaleero abamu bakaddiridde makomera ogenda okuvaayo ng'akaddiye eggwanga terimufunyeemu abawaka tebamufunyeemu naye nga kaali katono nnyo kumuga ndigezaako wano eno n'afuuwa obwongo ne bugewuka ne bukyuka ogenda okulaba ng'omulaba ku kkubo yakulira abookya ebipiira yakulira abakola ki ekintu kyotafunamu ng'omuvubuka kiveemu ati waliwo abatusuubizaawo naganze emitwalo gyeki ogenda wali kasita okuba emmotoka ejjinja nze nkuwe emitwalo 2 gigenda kuyamba ki singa oli akufuna bwati ne bakunyweza mu ngalo ziba zigenda kuyamba ki obulamu bwo bwonna obeera ogenda butta engato gyeyambadde ya mitwalo 6 mitwalo 2 obeera ogenda kukola ki obulamu bw'okubuzikiriza so ng'omuvubuka waliwo okutya okwo kwe batambuliramu okwo kyusa attitude yo funa network nga nnungi owulidde fe abasiraamu tukkiriza nti faalamu annahu la ilaha illallah mu kutya katonda owulidde amagezi ge gasookera nyweza olabe programs ez'eddiini zigamba ki n'abavubuka tuvuddeyo ku GTV programu weziri otwalayo akaseera okuwuliriza ebyabavubuka gyenvuddewo abavubuka by history of the religion mubuddeyo notandika okuwuliriza kweyo oba abasajja abakulu obateekamu obudde n'obawuliriza ensonga zaabwe gye bagenda mu maaso ate abamu oba nkuyite ku nyuma kyekiri attitude kyetubadde twogerako kakati kabalaba kati muzeeyo yayogera kimwana talina kyamanyi owulidde fala ng'ensi egenda olowooza oli efala naye kumbe gwe fala weeyongerayo myaka mabega ogenda okudda mu kiraasi nga bingi bikuyiseeko tokyagoba oli nga abala bayiseewo dda so oteeka okuvaayo naawe ng'olishaako ku nsonga ezigenda mu maaso emukwemu kale tweyanzege okyalaba GTV okyali ku GTV atulaba tukwebaza bwebaza okubanga okyali ku GTV tuli ne Honorable Ramadhan Mugalu Ssabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council Commissioner mu AIDS Commissioner mu Higher Education kakati nno oyina okumanya obukulu bw'ensonga Honorable nabadde ku Lwokutaano Kakiri nabadde ntwaliddwa aba Direct Aid project gye balina kusomesa bayimaamu ng'oli imaamu osaaza muzikiti naye nga oyina akaduuka ebbali imaamu si kulemera mu muzikiti wabula imaamu asaaza nomala n'ogenda osakola bizinensi yo benasinza olabayo nga bavubuka abavudde mu bitundu ebyenjawulo nze nali ndwawo okukkiriza nti waliyo bayimaamu abavubuka naye bye nalabyeyo abasinga nga bavubuka naye nga batusomesa bifaanaganira ddala ne puroguramu eyo imaamu bw'omala okusaaza genda okola akaduuka kale bw'oba ogenze kuvuga boodagaali genda ovuge boodagaali obudde bw'eswala gyange obasaaza odduka oddeyo kati nno gye twabadde kyenaziddeyo nti babadde okuvaamu okutya imaamu bansange ddala ndi mu kutunda booda nvuga booda imaamu ndi mu kulima ebintu ebyo omusajja omu naga nti baimaamu bangi ebitogi bikutuse ne biva ku makanzu newankubadde nga asobola okubaako kyakola n'agula ekkanzu empya bangi ebitogi bikutuse lwakuba tebannaba kwezuula mu musomesa omu gye twabadde yabadde atusomesa mwami Dr. Fahadi naye neŋŋamba nti ekituufu bano balina puroguramu y'emu n'eyaffe ekikulu kyakwezuula okwejjamu okutya sente nga bw'ogambye sente teziriiko linnya teziriiko booda teziriiko nti nze ndi mulimi nalimye sente bw'omala ozifuna oba wanjawulo nolwekyo Honorable nga tuli mu nsonga ey'okwejjamu okutya
oba okujjamu okutya okufuna ssente n'okujja mu bwavu abantu nabagambye dda nti ekigambo fear kitegeeza false evidence appear real ate ekigambo poor kitegeeza passing over opportunities repeatedly buli lw'onooba mwavu muvubuka ogenda kuba oyita ku mikisa okuyita ku mikisa n'olwekyo okutya kuno wadde otugamba ku statistics y'abavubuka abavubuka bano bwe tugamba nti tuggyeko abasomye percentage eyinza okuba oba ye ntono mu Uganda muno bw'ogeraageranya abavubuka percentage esomye n'abatasomye fenna tulina ofiitinga mu Uganda simanyi ani asingamu bungi naye asingamu obungi ndowooza nti yayinza okuba nga atuyambako bwe tuba twogera kukujjamu okutya omuntu asomye ono ayinza kutuyamba atya yejjemu okutya atuyambeko muvubuka ayambe ku batasomye okujjamu okutya ayinza tuyamba atya kulukyala byonna oba omuvubuka asomye oba tasomye fe tumutwala nti munnayuganda era tulaba nti alina obuvunaanyizibwa okubaako kyakola mu ggwanga lye olidde naye ate obutasoma oba aliwo eryazaamaanyiza nga waliwo omukisa wakati okusoma tekukyaliko myaka osobola okusoma yadde oli mukulu n'ogenda mu maaso neweeyongerayo owulidde neweeyongerayo n'osoma n'oyiga okumanya n'ofuna skill kubanga bw'onaaba tosomye ng'omuvubuka ojja kuba otukoze bubi eggwanga tulireka emabega naye abantu abakyusizza ensi eno n'okutuuka olwaleero bwe tutandika mu layini ey'aba charismatic leaders owulidde ne tudda mu layini ey'abasayansi twagambye kale tetujja kutunulayo eyo togenda kusanga nga bapayirinza degrees ze balina nti nalina phd muno nalina kigulu kino nalina kino era ojja kusingana nga baali bantu abali simple naye abali dedicated abeewaddeyo olidde tetujja kutunulira ku baswahaba nti gundi yalina phd bweziti gundi yalina bweziti okusobola okukola ebyo baakola ne ku saidi eno ey'eduniya mu duniya mubaddemu abantu tugeze aba influensi ze science Isaac Newton olwaleero buli omu science kwasinzirira bali mu kwambuka ab'ennyonyi bazisitula abagenda mwengula bazisitula yali atudde wansi w'omuti agenda okulaba nga apple emukubye mu kiwalaata ekyo kyokka kyokka n'akifumiitirizaako n'agamba nti apple eno lwaki bwevudde wano teyambuse waggulu bwenkubi lwaki bwevudde ku muti teyambuse egudde bugwi wansi banne ne bamubuuza ne bamugamba nti apa eno yali yambuse waggulu gwe tokiraba nti kiri magezi erina kudda wansi teyakitwala kukireka awo n'akitwala n'akifumiitirizaako n'agamba no wateeka okubaawo amaanyi agaleeta owulidde apa okubanga egwa wansi neetadda waggulu okuva olwo n'atandika okufuna pulojekiti ye era pulojekiti bwe yagimaliriza ne tuzuula nti waliwo amaanyi owulidde mu bbanga awo agasika ebintu nga gabizza wansi era waliwo wootuuka amaanyi ago ne gakoma ate nga gakusika gakola ki kyetuyita gravity force era olwaleero tumusoma Newton amateeka ga Newton mu physics muki abantu bano abakola amata balina kye batandikirako gwe tolowooza nti Allah yali musiru nnyo n'akola ebundi ensujju nga nnene owulidde abasajja ba profesa abamu baali bakola okwewuunya nga baganda ye omuyembe omunene bwe guti ne gubeerako akayembe katono bwe kati ate ensujju nejja nebeerako oguntu bwe guti ogunene watermelon yokka guwa obuguwa ne bagamba nedda lwaki tetwembakinga ku sayansi akyusa kito aba akyaliku ebyo omuyembe ne gumukuba mu kiwalaata naga nti
singa melodi yekuba mu kiwala atalengwa bwenge kikufiirawo oba nsujju. So buli kimu Katonda kye yakola yakikola nga kiri proportion mu ntambula yakyo. So eno programu yaffe ya kutaano mu programu z'okulaba nti omuvubuka yeezuula. Kale honorable tumaliriza mpuliriza atulaba webale nnyo webalire ddala okutulaba programu weezuule tulembalemba oba tusemberera okugikomekkereza. Honorable nga tumaliriza akadde nga kaweddeyo ebigambo eby'amagezi eri omuvubuka gwe tudirectinga. Nababuulira nti ekyokusooka tusaba Allah abeere nga programu eno agiteekamu omukisa eyamba abavubuka okwezuula eba ogiwaze ebaggyeko ekifu abali eyo nga bali mu tulo beebase basobole okutegeera nti balina obuvunaanyizibwa obw'okubaako kye bakola eri eggwanga lyabwe naddala nga beenyigira mu mirimu egigenda okukulaakulanya eggwanga lyabwe egy'obulimi egy'obusuubuzi n'emirimu emirala okulaba nti bafunamu ssente ne famire yaabwe ng'efunamu ssente. Era ensonga lwaki tuli wano okulaba nti tukwogiwaza ng'omuvubuka atubuulira olabe nti weezuula obusobozi bwe buli buki bw'oyinza okuva okutandika okulaba nti ogenda kulaakulanya eggwanga lyaffe. Bismillahirrahmanirrahim. Tweyanzige abadde Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council Honorable Ramadan Mugalu ensonga nga bwe tuzitotola ensonga za bukugu nnyo era omuntu azitotola yennyini naawe tolema kwegomba n'oluddako olabe puroguramu eno ey'omukaaga gye tugenda okuzzaako. Kale nno tukwebaza bwebaza okubanga obadde otulaba okuva gye twatandikidde okutuusa akadde kano. Oyongera okulaba GTV nno nagambye GTV ye TV gy'ogenda okulaba n'omwana eka oleme kumukuba mpiisa mukaaga abaana n'omukuba empi n'ogirana. Anyway tugamba nti weyongera okulaba GTV programu weezuule n'olwokubiri olujja bwe tutyo bwe tugenda okuba Tenyo Waswa gegange nate nkugamba nti sula bulungi era weeraba.